kwagala da kwegomba nayo buzibu obumpooko bwewa mwoko bunesibako natenze ngandi mulavu ni mukwano ko eriki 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 mwagala nyo nze buli jo manyi mulimu byakusaga sagamu eriki bayine ekizibu ne tatawe kizibu ki nkikubuulire twamenye ku mutima okakasa onooba bulungi njasigala nga bwe ndi mwana Tata wa Eric Musesi. Echi? Bamu pata no mulambo gwa namagwe munju. Okakasa. Chichi dekana awindika. Bako. Chichi nyu. Osaze bokola ba malaya bo chichi ton neso nyuwa. Fyo na racho tegera ku myaka jolina chichi chyo manyi. Echi mama cho ino kumusasula. Mukazi watu afuba nyokola guno naguli. Okula banga tuberawo. Ebyo ko simba kuna basajja ku makocho ino kola. Yo ino kumusasula mu. Eh? Unaenda wasimbi n'oluvubuka unovuka bwa kuchalo obuyayiyaye obukuba amatatu konna ka musujja kalinga embwe evuddemu olubuto abasajja bwe ino kubera nabo nawe tovu mabawa abano ayo Ekintu kiba kimpika buli muli ate naddala nga nkulabye oba ofuluma oba ogira oti ekintu ne kimpika nga kiŋŋamba yogera singa ngumiikiriza nkooye ekintu nze najja nakyo simanyi senga kubanga okuva lwe wajja ekyo ekintu kyatandika okunnumba nga neebase nga ndi awo naddala ku mulyango w'oyita ng'ofuluma ng'oyingira ekintu kiŋŋamba nti nkugambe nti tukwagala